DP joita DP broke egenda kwegata ne chagulani bwalwo be yali yagala bafune card momu is kakande kumanyigira ina mu DP bomujja kumonga ma wakutse okubiri is kidanda kidandala chagulani nalemera mainly on Ssegirinya ku kidandala naga ono muino kumumba Ssegirinya bale bagamba katuyere bobola ba byonna really naga ensimbi ezitubesawo mu kintu chafe ono yazileta amanyige ziva ani azita Ssegirinya right kakati kizibu chonna mu vino no mukutambuza uprising kiba mu ntambara y'essente. Ensimbi ezo zezibateka ku scene of crime. Zezibateka Ssegirinya ku scene of crime. Bona. Ne horan ala. Bona. Chigrupu chonna.